Kabadde kaseera kazibu eri abasiraamu ababadde bakungaanidde ku muzikiti ekibuli ng'omulambo gw'abadde omwogezi w'obusiraamu ekibuli Sheikh Hassan Chirya guttusibwa mu kifo kino okusabirwa. Eyo yiri mungenda jijja wa subhana malikil qudus sekatiro techebereka irema yongenda jijja weyo. Wana abakulembeze b'obusiraamu mu ggwanga bwe basinzidde okuteeka Kaihura ku nninganyi naye lwaki bannaabwe bakyagenda mu maaso n'okuttibwa obukadde. Mugenda mu bakalulu ka 2016 mugenda baani abagenda okulonda mwabagala okujja. Baani abagenda okulonda mbuzi mu nsiko nsolo mu ttale bantu naye abantu babatta abantu bafa baggwawo. Era mujja biwulira condolence message bawadde milioni 10 milioni 10 milioni ki for what zigase eki eze sente senga be muzireeta abalamu temuzituwa tuzirye wabula oli bwafwane mulyoka muleeta obutitimbe. Mu myezi egiweranga 6 mulimu basseeka 5 bakubiddwa amasasi naye buli kaseera poliisi etukakasa nti ebuuliriza naye ekyenyamiza nti ripooti zino tezivaayo zifuuse nga za kibwetere baatugamba nti kibwetere bamubuulirizaako nakati emyaka gisukka mu 10 tewali ripooti efuddeyo naye tetujja kuteeka gavumenti ku nninga okukakasa nti ekuuma bannayuganda n'ebyabwe. Kikemo kupima imaani zammwe nga bwe zifaanagana munaddirira munafaanana mufaanagana ebyo byonna mugenda muyitamu kama waffe Nabbi Muhammadi saagala baddodomamu Nabbi Muhammadi yayitamu. Abasiraamu abadde abakawo okukira ennumba era bakaayukidde ne ssente w'eggombolola y'ensangi Abdu Kiyimba ne bamugoba mu kifo kino nga bagamba nti mbega. Kiyimba bw'aba musirikale wano bw'onooba onoyogera w'ogenda otubuulirira Kiyimba alina nnyota ki mu busirikale yeeyita kapiteeni yeeyita mejja yeeyitaani olw'okuba mukwano gwammwe bw'agenda n'akola by'akola eyo n'afeera n'abaleetera abantu n'abawa ku ssente tewali asobola kwogera ku Kiyimba. Tinga Kiyimba afulume wana bamutwala aveewo. Ekyo mpulira nga mba sirina kyenkoze mu gathering eno. Ate wano tuddanga mu nsonga ezitukwata ab'ensangi ekibi kikwana wala tubaweereza ekizibu kyammwe ekya Kiyimba. Bakira boogera bino byonna nga Kaihura ali mu bweraliikirivu ow'amaanyi era ng'asobeddwa eka ne mu kibira. Nange nkooye okujja wano njogera kubawa omutima nange ndi muntu. Wabula ebigambo bya Kaihura ate byongedde kunyiiza basiraamu. Mu mbeera efaanagana bw'etyo ebigambo situlina bingi naye security ekyalemeddwa okukwatwa obulungi. BRPC bo ba DPC bo be bamu kubakuŋŋaanya effujjo. Lwaki tebattayo ne mugamba enswaga eti twajja wugula kubeera nga tuli banafu ekyokubi twakuwanya ekitiibwa obwo obwana bwotuyita okutuula nabo si madaala gaffe naye obuzibu bw'abannaffe abali mu gavumenti bamanyanga nti buli bwana bwa wansi naye buli musiseera bagalaganye naffe twegalagana bagalaganya ntugiraki naye lwaki batugeraganya kubanga tebawa ddiini ya busiraamu kitiibwa. Bannabyabufuzi tebatumidde mwana era nga nabo bambalidde General Kaihura olw'obugabe bwe bagamba nti bususse mu poliisi gy'akulembera. Bwe bamutidde bweyogerere constituency nze ngikiikirira obala ennyumba ng'emu 2 3 poliisi eri mabegaawo ate nga nnene eriko n'ebimotoka ebya buli kika naye eddakiika 3 nga kiri afudde nga poliisi tennatuuka ate poliisi eyatuuse yabadde naye akireka. Kakati eyo bweyogerere poliisi ekolawo kyosanga bagoba ab'embawo babali emiggo nti oli atunda mbawo nga kyekimukubye bweyogerere naye obulamu bw'abantu primary responsibility eyo bazze nga wayiseewo eddakiika 3 oba nawo ndowooza bawulidde amasasi ne beekweka Katonda yamanyi. Kitalo nnyo kye tusaba kiri kimu nti tukooye okujjanga wano ne twekubagiza ne tuwa amabugo ne tujja ne twogera ne bikomaawo poliisi ne gavumenti ne bakubagiza essaawa etuuse
tumanye baani abali emabega w'ebikolwa bino, ate era ne gavumenti etuwa obukakafu nti erina obusobozi obusobola okwaŋŋanga abakola ebikolobero bino. Naye kitulabikira ti gavumenti yaffe amaanyi egamalira ku bintu nga kuba ffetiya gaasi. Era twongera okusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugumye ffenna okutwalira awamu, atuukirize ebigendererwa byaffe bye tumusabye ne bitwerabidde bituteeremu, tusobole okuvvuunuka kiseera kino kye twolokedde ekizibu. There will not ever be a country without government. However imperfect it is, there must be a government at one time. So that's why this government is there. And if a citizen feels this government is too weak, too poor, and cannot manage, then stand for election. Wabulanga bw'eri enkola ye Kayihura asuubiza okugenda maaso n'okunoonyereza okuzuula baani abagenda batta abakulembeze b'abasiraamu. N'abaliwo basaanide bakole. So katugenda kulongoosa yakireka at least ekola eriwo. Tugenda kuteekako boost ku ma trading center. So n'ebirala ebikwata ku okay mutunenye naye twakutte bangi. Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh Hassan Chirya yatiddwa abantu abatana kutegereka olunaku lw'eggulo ku ttaawo lya Bweyogerere bwe yabadde addeeka. Sheikh Hassan Chirya alese abaana 4 n'abakyala 3. Akusonyiire byonna ebyakusobola